2008 omwezi oguwedde omulamuzi wa kooti ento e Rakai Patrick Kityo yawa Fred Kazungu Elias Ndaula ne Emmanuel Gakwandi olukusa okwerula empenda ku ttaka lino oluvannyuma lw'okukizuula nti lyabwe ekintu abatuuze kye batakkiriziganya nakyo nga balumiriza abasajja bano okukolagana ne Captain Godfrey Kalamuzi ali mu lukwe olw'okutwala ettaka lyabwe. Lwaki amazima tegavaayo? Abantu senna ne tusaba akataka kafaako tukakolereko, naye ababbi okuva eyo abatamanyiddwa ne bajja wano ne batandika okutubonyaabonya nga batukuba amasasi honalebo. Omubaka Kinyamatama bino olumugudde mu matu n'ayungula abasirikale era n'abiteekamu engatto n'agenda ku byalo bino okulaba ogubadde, kyokka asanze poliisi ekubye enkambi mu maka g'abatuuze ekintu ekimujje mu mbeera n'alagira abatuuze okukuula enkondo ezateereddwa ku ttaka lino ekitabudde abasirikale era ne babalagira okwamuka ettaka lino. Kinekina ekinake kitugoberera kiri kyaki? Kya kooti ffe kye twagoberedde. Kati saawa zino bw'aba waliyo omulala yapatitionis basaba kintu kitya? Eninzeeri bwe mala okutuuka ne nkikwata mu ngalo yange eno mba njiriizi. Ago ke bayita amateeka. Kati mbasaba tutambule tukole ki? Buli omu addeyo gy'akoze ki? Ng'oli bwagireete ne ngifuna bwano mba nyimiriza. Katubeere simpo. Bw'oba temwagala njateeka ofuusi. Ofuusi. Muteeke ne honare. Ofuusi. Twawulidde? Tutambule! Nsengula nnimiro muleete ente. Nvumirira abantu abo abaleeta okwawukana mu bantu. N'osanga ng'abantu beekokola abalaalo nti be babbi b'amataka, naye ate n'osanga emabega nga eyabasayiningira ate nga ye mulimi. N'ogobesa abalimi banno abalaalo basobole okujja okusenga. Mvumirirwa ekikolo ekyo. Yo poliisi esazeewo okugumba mu maka ga musajja mukulu Thomas Byamongo ne mukyala we Maria Kyomugisha ekintu ekijja abatuuze mu mbeera era ne basaba gavumenti okuyingira mu nsonga zaabwe ng'embeera tennasajjuka. Abasajja baza abasirikale bagobye batugobye mu mayumba gaffe mu ttaka lyange. Abaana nina abaana musanvu naye siyina wakwega maluba tinebakewo bonna batugobye batudusiza n'abasirikale tugudde yenna tuli bubi. Abantu tuli 10 abaliriko abalirimirako abalirundirako bannange tusaba gavumenti etuyambe tujikubira omulanga y'ensonga lwaki tugironda. Amyuka akulira abakozi e Rakai Edward Kamya era ng'ono ye muwandiisi w'olukiiko lw'ettaka ku disitulikiti gwe balumiriza okubeera emabega w'ababbi b'ettaka yeegaanye ebimwogerwako n'ategeeza nti ye bwe yayingirira mu ofiisi omwaka ogwa 2018 yasanga ettaka lyagabwa dda mu mwaka gwa 2014 nga byonna ebimwogerwako talina kyabimanyiiko. The only part I did was to go and sensitize the community. Joan Navawes ne Betty Namawanda, BBS Telefina, Gamboze.